Mbakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu okwo ate kakati tukomyewo mu kitundu kyaffe ekisembayo nga twagala okumaniriza ensonga zino ezikwata ku Bengeye ezikwata ku jjajja bakazi lwendo mu mbugano wenyini e Bumpejja we tuli. Njagala nga tumaliriza waliwo omukulu wano gwe njagala ate atubuulireyo bibiri bisatu okusooka atweyanjulire atubuulire n'obuvunaanyizibwa bwe tulabe. Sebo. Yanza sebo, webale kuteregga nojja wano nebaza aba program BBS Telefina. Kusingira ddala nebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okuteerawo BBS Telefina okulaba nga etuuse eddoboozi eri buli Muganda. Erinnya eryange si buli Muganda, wabula n'abantu ba Buganda bonna. Weewaawo Ssaabasajja wateesa bulungi. Erinnya eryange amannya gaba ga Kabaka nze Luwalagga Munzi eyeddira Engeye. Luwalagga Munzi? Munzi. Munzirizanga abaana n'abazzukulu. Era nga ndi wa Mutuba okuva mu ssiga lya jjajjange bakazi lwendo Ssemmandwa mu kika ky'Engeye. Mutuba gwani? Omutuba gwa Munzi. Era nze ow'omutuba Munzi. Ogusangibwa ejjeza. Era nga mu ssiga lino nkolanga addirira Katikkiro. Omumyuka wa Katikkiro asooka mu ssiga ly'abakazi lwendo. Nteekateeka ki gye mulina okuva ku bino ebiggwa ebyaffe ebyobuwangwa bye tulambuddeko? Nteekateeka ki gye mulina nga mmwe ab'omulembe guno okubaako ettaffaali lye mwongerako? Tuteeseteese okuzimba setteeserezo. Era yatandika dda. Setteeserezo ono agenda kukuŋŋaanya buli muntu yenna. Abavubuka bangi bwe balaba ennyumba ezedda batyo okujja naye tubateeketeekedde wawe bagenda okukola ki okusinkananga yesetteeserezo agenda kutuuza abantu abasukka mu 1,300 era nga omusingi nga we mulaba gwaggwa guwedde kakati nga 28 ogwokusatu mugulansigo tugenda kubeera wali eri mu bimuli bya Bulange Emengo. Mwuri bya Bulange mwenyini. Emengo kuwa mukaga. Era nga tugenda kusonda empaji. Egenda okutwala omulimu ogwo paka wetunajitukiza okutandika okusereka. Awo nno abavubuka b'omulembe guno bajje naffe twenyigiremu nga tuzimba ki empaji. Naye nga omulimu guno tetugenda kukoma. Naye Abengeye abagagga bangi be bajjudde ekibuga, lwaki tobakoowodde ne bajja ne mumaliriza omulimu? Kati nno kantandikire ku Ssaabagagga Kirumira asibuka wano e Bumpejja. Yakulira abagagga bonna mu Kampala ne mu nsi yonna. Zizaako jeno eri Kayanja. Abo bonna Kayanja wange ye bwina kunali mmanyi nti wa Mbogo. Asibuka wano era nzizaako na buli mugeye yenna naye Abengeye bonna bagagga. Ekitegeeza nkunga buli mugeye yenna ajje mu bimuli bya Bulange Mmengo nga 28 omwezi ogwokusatu mugulansigo ajje. Ate si bagee bokka naye waliyo tulina n'abajjwa. Naawe wennyini olina akakwate n'Engeye. Abettolo abekibulala bonna basibukawa n'abalangira n'Abambejja ate abalangira n'Abambejja basobola okuvaawo era nabo tubaaniriza okujja tugenda kusonda empaji egenda okutwala omulimu mu maaso. Naye nga projects nyingi ezigenda maaso nze kamwa koogera nze nkolanga era ku kizimbe nkolanga yingini ya ku kizimbe kubanga ebintu bye nasomerera era nkolera Kyambogo. Ndi engineer, ndi civil engineer. Waliwo ko abayambyeko mu ngeri enjawulo oba jjajja nammwe abazzukulu abamuli okumpi mwe mu kyakozo kino? Jjajja waffe bakazi lwendo Ssemmandwa yatukulembedde mu lutabaalo olwo.
era akoze omulimu mungi munene nnyo era nakunga ne bazzukulu be bonna bonna abasinga batuuseeko oba oli mukoddomi oli mujjwa mwenna mwenna tubaaniriza nga 28 omwezi ogwokusatu omuganda gwayita mugulansigo mujje tulabenga tuteeka tusonda empaji essebo kakati waliwo emabegaka awo ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka kye yawa n'agamba nti abantu bagende mu bika byabwe batandike okwewandiisa mwe wano mwinako we mutuuse oba mulinda kive waggulu wakasujja nedda ssebo ffe wano tulina kye tutuuseeko era twafulumya dda forms abazzukulu ze bagenda okwewandiisizaako era twafulumya dda ne sample y'endaga buzaale buli muntu ng'omuntu atandikira mu nnyumba okutuuka kasolya Ssaabasajja mu 1999 buli kika yakiwa ennamba kati ng'ekika ky'Engeye yakiwa ennamba 29 ne Kasujja n'agabira buli siga ennamba kati ng'essiga ly'abakazi lwendo Ssemandwa liri nnamba ki emu ne bakazi lwendo naye n'agabira ab'emituba ki ennamba kakati bw'ogamba nga nze ku mutuba gwange ogwa munzi ffe tuli nnamba 2 ate nange engabira abazzukulu bange ab'ennyiriri ennamba kati ne tugendera ddala paka ku muntu nga n'omwana azaaliddwa olwaleero afuna ennamba era ng'ennamba eyo abaganda bonna bonna basobola okukola ki okugikozesa so ekiragiro kya Ssaabasajja tukitedde mu nkola era tugenda kutandika gaba forms zino abazzukulu batatu tandika bakola ki obawandiisa tumanye ffe ababakazi lwendo tuli bameka mu bwakabaka bwa Buganda aye kika kyenge ekiina abantu bameka mu bwakabaka bwa Buganda ebika ebirala bijja kuba bitukola ki bitwegattako tweyanziza kale ssebo Ssaabasajja Kabaka wangaale agunde gunde magulu nyondo ebigambo n'enteekateeka ey'abakazi lwendo mugiwulira essiga eryo engeri gye byeteeseteeseemu naye manyi nti bangi mwenna muyinza okubaawo nga mugamba nti Katikkiro twamulaba ku luli ne tumulaba n'ogwokubiri naye ye bakazi lwendo nga talabikako naye nno kabadde kakodyo kange nti nga eŋŋoma ennene bwebanga evuze tewabaawo ntono bonna bonna tumaze obbawulya bwe beeyasa naye mu kaseera kano njagala ate okufuna omukisa nsembere awali jjajja bakazi lwendo yennyini ate abeeko ebigambo byabuulira abazzukulu ate tulyoke tuwunzike kansembere waali jjajja nsanyusa okukulabako nange bwe ntyo ssebo amannya gange nze Kibirige Mutabalira Sekiti Godfrey bakazi lwendo Ssemandwa jjajja w'ekika ky'Engeye tuula wano ku Bumpejja nsanyuse nnyo okusanga n'abaana bange bakulu we bali mu nsikyano zaabwe nambi nantutululu yeyafumbirwa Kabaka Kintu nakuddako Lule Kireke Lwantanda ye Kisumugungu eyo yagenda embuga ku mulembe gwa Kintu nakuddako Omutaka kati omukulu w'ekika Lule Kyesimba Kasujja eyo naye yagenda embuga yakulira ku mulembe gwa Kimera ku mulembe gwa Ssekabaka Nakibinge n'akwasibwa kitaawe omukulu w'ekika ky'Engeye era n'okutuusa leero ye mukulu waki w'ekika ky'Engeye atuula Busujja mutala ogwo gwali guyitibwa Zibaale kati gwa Mutaka Kasujja omukulu waki w'ekika ky'Engeye nga mwana wano era kati ali ku ntebe yawoza omusango ngali ne jjajjaawe Kalutte omusango ne guggwa mu 2016 Ssaabasajja n'alangirira n'atuuzibwa ne mutuuza ku ntebe mu 2016 mu 2016 omwezi gw'okusatu era twagala okumwebaza nandikubadde ebiseera bino mukosefukosefu naye ekikabadde akitambuza bulungi era tumusaba atambulire awo
kakati chenjagalo kumanya bakazi lwendo ate yasumika kasujja kumutuza kukubwa kubwa kasujja anti yashoka yali mwana we namuwa obuyinza lwendo kulembera ekikachi kikachengeye kati abadde ku baba baki bazukulu kati era jjajja bwe yalina bakola ki okubatuuza mu ntebe iyo aki iyo bukulu bw'ekika n'olwekyo era oli bwaba azaamye kaluti aleeta oyo agenda okudda mu biki mu bigere by'oyo wano n'amwanjula n'agenda atuuzibwa ku ntebe za bajjajja be ebusujja kakati mu bufunze abazzukulu bakulaba abengeye n'abatali bangeye bayinza okuba babukojja bwabwe oba kiki mu bufunze bigambo ki byobawa nga jjajja ebigambo byengenda okubawa ekyokera ddala kikulu ennyo bakuume ennyo entebe zaabwe okuvira ddala mu nju mu lujja mu lunyiriri ku mutuba siga ne kasolya kubanga ekigambo ekikulu ekiri wano kireesa obuzibu abantu beegwanyiza nnyo entebe ezitali zaabwe simanyi lwaki ndowooza ekika baagadde kifuula eky'obusuubuzi ekintu ekitali kiki kirungi naye tusaba nnyo abazzukulu abali ku mulembe guno bafeeyo nnyo okulaba nti bakuuma ennono eyo okulaba nga ennono tekola ki tekyusibwakyusibwa era njagala okwebaza ennyo ab'emituba musiga lya bakazi lwendo n'omutaka kwebaza ennyo omutaka kasujja yali yawoza omusango ogw'obukulu bw'ekika ky'engeye nga wali ne jjajjaawe kalutte naddala kalutte ng'awoza omusango ogwo yeesigama nnyo ku nnono y'ekika kyaffe era wano weyasitula wano weyaleeta kkooti ya Ssaabasajja eya Kisekwa n'eyawula Busujja ne Bumpejja naye ng'ate bwe buki bye bimu naye lwaki yayawula yategeera nti ddala kasujja kalute gyatuleese ddala wano we bava we basibuka ne bagenda Busujja okulira ekiki ekika era kyayamba nnyo abakalutte mu kusinga omuki kuba kusinga omusango ogwo kubanga baalabira ddala nga bali bannaffe baali babigasitise nti Kasujja yazaala bakazi lwendo kitali kituufu nti Kasujja azaalibwa wa Busujja ekitali kiki kituufu Ssekabaka Kintu okutuuka wano e Buganda yasangawo bakazi lwendo wano ku mutala Bumpejja tamusanganga wa Busujja naye mu kulungamya obulungi ab'omutuba gwa Kalutte kyabaleetera okuwangulirwa okusinga omusango ne Ssaabasajja Kabaka n'alabira ddala nti ekika ky'engeye kirinako ensibuko oba obuvo tweyanzizanyo bannange ebyo byebigambo bya jjajja bakazi lwendo ndowooza mbiwulidde bulungi tetujja kusukka wano kubanga obudde nabwo bulabika nga butuweddeko ab'omu buufu ndaba nga beeteeseteese nabo nga baagala kukola ki baagala kujja kukola byabwe naye nga baatugambye nti essaawa yonna ng'ennaku z'omwezi 28 mu bimuli bya Bulange bajja kubanga bakuŋŋaanye okunoonya ensimbi ez'okumaliriza ekizimbe n'olwekyo embeera bw'etyo bw'efaanana Mukasa Kafeero nze mbadde nteredde okubanjulira pulogulaamu eno munnange Vuva Solomon Guludene ow'embwa nga yali ku ludda olwa kamera so ng'ate munnange Muyomba ow'engabi ate ye yatuvuze okutuusa erudda eno Akiram yasazesaze ebifaananyi n'okubigisa mu mboozi era nga tubagamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.
We'll be right back.